kwaniriza omulabi waffe omulungi owa Milka TV. Banage mbagaliza omwaka omupya omulungi. Happy New Year to everyone. Bane mwebale kubera yomwebale kubera nga mwekumira ku Milka Online TV. Ntusane program yo omuwala wa Sayuni. Mu program eno tubera tweteekateeka nga twezaamu amaanyi to love again. Oba oyinza okubanga ate gw'oyagala gusooka neera program eno ejja kuyamba obe ofune relationship enebeera successful gy'otagenda kwejjusizaamu etagenda kukaabya maziga nate. Oyinza okubanga okaabya ekimala obadde mu relationships ez'enjawulo nga zigaana naye ne Bible egamba omutuukirivu agw'emirundi musanvu n'ayimuka atera bw'amala ayimuka kakati sifaayo program relationships meka eziganye ku mulundi guno eno egenda kukola tezijja kuwera musanvu togwamu maanyi togamba nti ate omusanvu guno amala kuwera nedda olunaku lwaleero njagala twogere ku kukyayibwa baakukyaye oba baakulimba era owulira ng'obulamu bukomyawo era owulira ng'ebintu bikusobedde nnyo kubanga naddala ffe abakyala expectations zaffe zitera okugenda ewala omuntu bw'ajja n'akugamba ebigambo byeffe tukkiriza mangu tutoolawo byonna omuntu bw'ajja n'agamba nti munnange nkwagala naye nze sikwagala ku bwagazi njagala kukuwasa bakozesa akagambo I want to spend the rest of my life with you. Bwayogera ekintu ekiringa ekyo, otandika okukuba ebifaananyi ng'oli mu kiteteeyi ky'embaga. Otandika okukuba ebifaananyi ng'oli ku reception. Otandika okukuba obufaananyi ng'oli mu ffumbiro, omufumbira mmere ng'oli ku dining omusaavinga. Otandika okukuba ebifaananyi ng'olina olubuto bwerutyo aluwewe toluyina baby. Otandika okukuba obufaananyi nga mutwala abaana ku ssomero kwegamba ffe. Katonda yatukola bw'atyo nti ebirowoozo byaffe bidduka mmayiro. Otandika okukuba ebifaananyi nga bw'obyolezaawo ne munnange oba okyakuba ebifaananyi ebyo ogenda okulaba ng'ebintu tebitambudde nga bw'obadde okola ki ebintu tebitambudde nga bw'obadde olowooza ogenda okulaba ng'omuntu ye yali asaaga ekintu ekiri siriyasi bwe kityo omuntu ng'akisaagiddemu ekintu ekiri siriyasi bwe kityo omuntu ng'akizannyiddemu akumenye omutima agumenye agulesaawo ekitundu kiguddeeri n'ekitundu kiguddeeri tafanayo yeeyongeddeyo waliwo nabamu abayiiya obusonga obw'obulimba nagamba nkuleka this relationship will not work olwa ABCD nakugamba olwa kino oyo gyali naye waliwo agenda obugenzi n'abula taddamu kukwata ssimu akwewala bwewazi bw'ogenda ku mulimu gy'akolera n'ogamba ndeka munoonyeko banagamba sifaayo n'abagamba nti mumugambe siriiwo ebintu ng'ebyo bimenya omutima n'owulira ng'oli shattered n'owulira ng'okakanyiziddwa wansi ng'osimuliddwako ebisooto andi wano olunaku lwaleero n'ekikolo n'eddagala era ndi wano olunaku lwaleero okujjanjaba omutima gwo ndi wano olunaku lwaleero okuzzaamu essuubi oba bibaddewo kabibeerewo it is normal era togamba nti bikutuuseeko gwe tokyali muntu tosaanidde kubeera muntu yo waye kambuze nga sinneeyongerayo kiki ekikuwuliza obubi bwe kityo n'owulira ng'otabuddwa nnyo kubanga baakukyaye gwe tolina gwe wali okyaye kakati it's a normal trend era bw'obanga mu relationship yonna omuntu omu yangamba nti gw'oweerayo ky'omutima waayo omukono kubanga omukono bwe bagumenya bagusiba busibi byuma ne guddamu ne guyunga bagusaako kiseminti naye omutima gusigale nga mulamu naye ate waliwo ebiteebeereka omuntu ajja n'akugamba ebigambo nga byebyo by'oyagala okuwulira bulijjo omuntu agenda n'abeera mulungi gy'oli n'owulira nga tokyayagalala kumanya mukulembeze afuga ggwanga lino nga kugamba gw'oli ng'ali mu ggwanga eddala omuntu n'alyoka akitema kwegamba ng'olinnya omuti omuwanvu okomeri waggulu n'alyoka agutema ye nga tafaayo oba ogudde ekigwo kyenkanawa akulesaawo ye agenze kakati oli mu mazigo okaaba olumwa ekyo weekiri ye yagenze waliwo ate n'omulala atagenda naye ng'okusinziira ku mbeera gy'olaba gw'olina okugenda ng'alimba takugambye era ye nga takwatulira nko akubuuza n'okubuuza who told you I left you
Ani ya kugamba ntize na kuchawa. Muna genze si kuchawa angagorua kubanga tontegera. Na yenge ebintu byakola. Bila gabula zinti ya kuchawa. The body may be there. Omubiri ngogulabako. Lerono webisa angango omukazi wali wakola munga gwosa sula ne mele jemuli deje muba mugenze kudina. Ngobo inane moto kenunji omuteka mune mwevuga. Ebyo bimunyumira eyo company ajagala kati asobola okubeera around naye ng'omutima gwagenda dda naye nga tali naawe era nziza okugamba olunaku lwaleero nti si gwasoose tozirika togwamu maanyi tagenze na bulamu bwo kale ekitundu tu agenze maybe n'ebirowoozo byo naye ebirowoozo bidda ogenda kubizimba bikomewo. Waliwo relationships ezimu zolabanga gwoteke duo kugenda omuntu akugamba takuchawanga era takwatuliranga nti nkuchai naye aina wabera na takwata simu zo akulimbalimbisa ddagala alimbalinga mayembe na kulimba nechintu cholabako bwe kitugambanga kusiruwaza busiruwaza era ngo chali ya oteredde olokubanga tanda kugamba kigambo nti it is over. Obo olinda chimuganda wage mu relationship weyo. Kati oyinza okubanga gwe wagenda. Ate n'omulalanga yakuleka bule sina agenda te wamanya te yakuwa na nsonga. Ate waliwo n'omulala asobola okwekwasa obusonga songa obwenjawulo. Nze nali simanyi nti olibwo otyo munange kakati munange w'okambo walidenga sikute bukwasi simu. Bwe ndikola ekisingawo toli nkuba mpinga lwaki akola ekisingawo. Nga lwaki ye yeetegeka akola ekisingawo. Kati oyo naye n'akuleka abane ensonga ze. Ate njagala okuzzaamu amaanyi nti waakulekedde sirwa aba akukyaye aba yakuleka dda naye ng'anoonya ngeri gy'ayinza kukuleka. Kakati gwe olumwa lwaleero omutima naye ng'ate ekintu ekirumya omutima kyali kyatandika dda. Okulumwa omutima kya buntu, okukyayibwa kya buntu era sikugambye nti tolumwa. Sikugambye nti tolumwa kya buntu nnyo era kibeerawo ku buli omusi gwasoose. Naddala ng'omuntu obadde omwagala era ng'omwagala nnyo omutima guteekeddwa buteekwa okukuluma. Naye njagala okugamba ate tobanga abalala ne weeyisaako funa obudde mu Luganda ndowooza ekigambo ekisinga obulungi kyandibadde kukungubaga get time to grieve olumwe omutima owone kati ngaffe abakazi tukabamu. Okukaaba kukuwonya. Era osanga abantu abamu nga bagamba nze sikaaba. Nze sikaaba nkaaba biki. Oyo nno ebiwundu bye biyinza obutawona n'atambula nabyo n'atuuka n'okuhatinga abantu abalala kubanga teyawona. Oba nayonona obulamu bwe kubanga teyawona. Funa obudde obugere nga gw'obugeze. Okungubagira omuntu oyo, okungubagira relationship eyo, okungubagira time. Joyononye okungubagire resources zotaddemu ogeja kutule bobango ina privacy ngo ine kisenge kyo jobera we kagendo kaabeko gendo kaabeko inzo kubanga wakawo bero berawo nabantu bonoka abamu buli muntu ajja konkona banango oli bulungi a awo te bakungubagirawo gendo funa wantu ba mu garden zingeyo nga tewali akuulira okaba amaziga ag'ekitegeevu bwoba oli waladdala nga tewali akulaba oba oli mu nnimiro eyo kuba n'omulanga okikaabe kritof kifulume kive ku mmeeme eyo kive ku mutima gwo kikaabe okukaaba kuwonya naye bulijjo gy'okoma okwegumya noga nti nze sikaaba nze ndi mugumu nze ndi bwe nti olimba munange kigenda kukosa obulamu bwo kigenda kwetereka ate omuntu omutufu atuuka okujja nga tokyali mu kukungubaga agenda gamba maama ono ali mudde bulala nga buli lwomutunulira bwoti ojjukiramu oli buli lwakugamba eddero nno bw'ayogera ebigambo bye bimu ngaoli bye yayogeranga ng'ogamba n'ono gy'alaga kakati funa obudde okungubagira embeera eyo nga bw'osaba Katonda ekyandibadde kikulumira emyezi omukaaga kikulumira omwezi gumu okiveeko okola ebirala naye nga tomala gatambula noga nti nze tebinnumye bikulumye olimba oyinza okubanga kyoyogera kubanga ebiseera ebisinga omuntu bwagamba nti nkukyayi tumanyi okugamba it's okay there is nothing okay there my dear tewali kiri okay okujjako nga naawe omuntu obadde tomwagala nga wamukyawa dda ate mubimanyi tuli bantu
tubera n'empulira zaffe ne bw'oba nga tomwagala gw'oyagala osooka okumugamba nti nkukyaye wabula iye alema okusooka kakati buli lw'ogamba mbu it's okay there is nothing okay ate it is okay not to be okay omuntu okumugamba nti ah siri bulungi kiri okay siwulira bulungi kiri okay ekintu ekyo kiba nga kikoze bubi era mugambe nti enewe tekinkoze bulungi naye twakimanyira tukikwata nga kikwate n'ogamba ah, it's okay kale kale naye nga kyogamba it's okay tekiri okay n'olwekyo lowooza ku nsonga ezo ebintu bye muzze nga muyitamu obirowoozeeko obikaabire gy'onookoma okubikaabira omutima gwo nga guwona okukaaba kye kimu ku bintu ebiwonya omutima bagamba mbu abasajja tebakaaba tewali atakaaba nabo bakaaba nabo balina we batuuka ne bawulira nga batendewaliddwa nabo babulira ky'ova nti abantu abeetuga bangi omuntu agenda n'agamba nze sikaaba nze ebyo nze biki nze ndi mugumu oba agenda agende olimba ate bw'otuuka eyo munda mu nnyumba yo wekka n'osula ng'ofa kakati ekintu kino kiwa obudde akuleseewo obadde omwagala nnyo obadde omulowoozaako akukoledde bingi naawe omukoledde bingi oba oli awo gw'osinze n'okuteekamu kuba kakati emyaka bwe gigenda gyeyongerayongera oli mukazi emyaka giwezaana oli mu 3-5 oli mu 3-2 akasente kabaawo kubanga oba wakolamu kakati akasente bwe kabaawo relationship eno manyifu abakazi Katonda yatutonda nga tuli bagabi relationship eno bwejja notaba na self control wesanga amasuti ogaguze kajo weyazo ziguze enyumba gw'ogipangisiza omuntu omugulidde simu empya oyagala genda out yakuyiga nti oyina ssente kati buli kaseera yabeera agamba siyimiridde bulungi gwe n'oteekamu ebintu ebyo byonna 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 biruma abalala mugenda ne ku extent ng'omuwaddeyo ku ssente n'ateeka mu bizinensi ye abalala mugenda ne ku extent ng'abadde ayagala gula ttaka kubulako ssente n'akugamba genuinely n'ozikwata n'ozimuwa nga tozimuwoze gwe nno ng'olaba nti mulina future abantu babiri kubanga tubyogera ebyo wano bulijjo mbibagamba togatta ssente na muntu atannaba kussaako mpeta kukola business oba oliawo kugula ttaka naye ebyo mbyogera bwogezi omukwano Bayibuli egamba mu kitabo ky'oluyimba nti gulumanga okufa Love is as painful as death omukwano gulina amaanyi ng'okufa kati ebigambo omuntu byayogedde obwogezi mbu toteekamu ssente biyinza obutakola abantu baziteekamu oyinza okubanga okaabira ssente z'otaddemu okaabira ebiseera n'emikwano gyo n'ogigamba otya ababadde bakulaba naye abantu wababuulira domanyifu abakazi tunyumya it is in our nature tuwogera ne tunyumya n'ogamba nange nze nina omuntu era bannange oli gy'oyakoze bw'ati gy'oyaŋŋambye bw'ati laba ka meseji ke yampeereza n'ogamba abo bonna ne baba bakwano bo nga balinga babiri oba basatu ŋŋenda kubagamba ntya nga gye natandikidde ebirowoozo byo biddukidde wala oluusi n'abamu ku bafamily members bo bagambye n'otandika okwebuuza ŋŋenda kubagamba ntya ojja kubagamba ate abalala you don't need to explain tulina ennaku zino enjogera ennyangu ennyo it did not work out tekyakola tebyakola n'embireka nalaba tebitambula n'embivaamu tonnyonnyola nnyo y'ensonga lwaki mu puroguraamu ezimu ze nzize nga nkola mbagamba toyanguwa kubuulira bantu ndowooza abantu bandibadde bamanya ng'omaze n'okufuna oba engagement ring ng'omuntu amaze okupropozinga munnange abantu n'abapropozinze batulekawo naba proposing ze nabo basobola bivaamu naye risk kugamba tekibeera komoni nnyo ng'ate eno nga tolina kyewalabye n'olwekyo funa obudde nga maliriza okaabira ekintu ekyo grieve for some time but don't grieve forever tokungubaga tosula ku malaalo obanga agenze wazaalibwa naye tewamanya na kumanya mu nsi nti oli mulaba kakati nga bw'otazaalibwa naye muleka agende ng'era ye bwe yajja mu bulamu bwo n'omuntu omulala ajja kujja kaaba kikungubagire naye ate tosula ku malaalo obulamu bwo buteekwa okweyongerayo obulamu bwo bwa muwendo nnyo okusinga eno love relationship egaanye obulamu bwo bwa muwendo nnyo okusinga boyfriend ono oba girlfriend akuleseewo n'olwekyo njagala tubeere n'emitima emigumu ng'egy'empologoma we are lions of Judah
Tuina genealogy eri ya Yesu egumange empologoma ebebe na wakati nga bibaddewo ne ate njagala ogume obulamu bwo busobola okubeera nga bweyongera maaso sisobola te kweyongera yo kusuka wano kubanga kadde kaffe katuliridde empiiga naye nyiga akadde omanye bwe tusaayo program sharing a link ne mukwano gwo agirabe bwoba tonaba ku subscribe nga kyobosokera ddala olunaku lwa leero nze Milka nga bulijjo muzibe bulungi era mweraba bye.